asatu mulumu ogwomusa n'ekyokubiri okutuukiriza obweyamu n'ekisuubizo kye yali yakola okukwatirako abaana ba ghetto okufuna ssente ez'okukozesa ebintu byabwe. Yategeera obulumi n'obunaku bwe tulimu, tetusobola kujja ssente mu banka, abamu tetulina ndanga muntu, ebyasako olumu tetubitegeera bulungi, n'ayingira mu nsonga n'akola ekintu omukulembeze omulungi ky'akola. Olugendo lwaffe lutambula bulungi. Emyaka esatu. Zino ghetto nga Gaza bwali bubondo bw'abamenyi b'amateeka. Ani ataatulaba? Kati buvudde mu bubondo bw'abamenyi b'amateeka bufuuse obubondo omuli abantu abeekulaakulanye. Njagala okubeebaza olw'okweterawo obukulembeze bwammwe ate n'okubukkiririzaamu. Ffe kituyambye nnyo nti ghetto structure kati eranze simbi amakanda efuuse ensonga buli omu gy'akola ki gy'ayogerako. Twatandika naye buli omu abuuza ghetto structure kye ki? Kyekino. Sako zino ne pikipiki zino n'ebintu ebirala bingi ebijja okujja bigenda kuteera akasente mu nsawo obumenyi bw'amateeka bwongere okukola ki? Kukendeera. So nze nga akulira ekitongole ekirwanyisa obumenyi bw'amateeka ndabira ddala nga puloguraamu ebibala bitandise okukola ki? Ebikolwa ebyomenyi by'amateeka byewalire ddala. Omwenge, enjaga, obwamalaaya, bambolingi tukole ki? Byewale. Mumpulira, omwenge gwonoona emibiri gyaffe. Mumpulira, enjaga eyonoona okutegeera kwaffe. Obwamalaaya buvaamu obulwadde. Gambolingi atunafuya obwongo netuleka okwekolera netusuubira nti abakapapula bagenda okukyusa obulamu bwaffe ate kitali kituufu. So ebintu ebyo mukole ki? Nga tuli wano olwaleero okujaganya okufuna ebyo pulezidenti waffe omulungi bye yali yatusuubiza. Ssebo kontroola Madamu Jane Baleche, twala omukisa guno otegeeza abataali mu State House nti olunaku lwe twagenda twafuna ssente zaffe mu bujjuvu era zaatuuka mu sako zaffe era abantu bangi bali mu kuzifuna. Era ne ntwala omukisa guno okutegeeza nti abantu bonna basanyufu bagenda funa piki zaabwe era olunaku olwaleero kye kituleese wano okufuna piki ezo. Neebaza nnyo pulezidenti w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, asobodde otegeera omwana wa ghetto na biki by'ayitamu. Tukyusizza obulamu bwaffe era n'obumenyi bw'amateeka tebukyaliwo mu ggwanga nga bwe bwali luli. Wabula yantumye obuntu bubiri n'aŋŋamba nti bannaaye aba ghetto esente zemufunye muzikozese okwekulaakulanya kubanga tujja kuba tubalondoola tulaba sente z'otutta ogenze zikozesa ki okikoze si kyekyo? Kubanga essuubi lye liri nti bw'anadda after either 1 year or 6 months n'azaala nga sente zikola ate ziddawo ajja kwongera mu saako zammwe ki sente. Mubwavu mulage ensi nti muli bantu si kyekyo? Nti mufuna obuweereza mubeerawo nammwe mukola tujja kujja twewole musaako n'olwekyo abakulembeze ba saako bannaaye amaaso ga
magaino kubanga galaba mulaba muntu tisi nembayigiriza abatamanyi kyakola nembabeerako nembayigiriza nembalaga nti kukola kino wavaamu kino okola bwoti kivaamu si ekyo tembalaga mubeereza sente nemusirika mugende mbayigirize mbatambulireko mulabe nti waliwo ekivuddemu kati twalese zipiki zizino naye zipiki zino sizakuteeka ku ofiisi zakongera sente musaako zammwe kikyo buli saako yabawadde piki piki satu satu kisaako epikeeza bwe muziteeka mu bizinesi zammwe za boda boda ziyingiza sente buli lunaku ate nekibayambako okwongera kufuna obuweereza mu saako zammwe nakyo nekyongera obuweereza ate nekibongerako okukolera obugagga sikyekyo era zezino zetunase tugenda zibawa aye mpuzi kangamba nti bannaaye buli omu ayina okwekolerera kati kemufunye chansi temugita Afande huya tulimu compiling abafunye ne projects zawe zibalagenda kukola business babatere kwe kitabo kopi bajja kwanga bajikuwa ate bajiwa state house controller okubera nga tumonitoringa buli kimu kyonna ekigenda mu maaso